Bweza nnyo abajjajjaffe bali n'emisangwa amayembe n'abalongo abantu bonna ne bassekabaka abakwasa omulimu guno okuzaawo obutonde wamu n'obuwangwa tukyukire Katonda waffe tumusinzenga tumuweerezenga bweza njala tulambulweko ku bigambo biringa ebigambo nga bina naye njala tusooke n'ekigambo ekitwogera nti okusamira olwo ekigambo kyenjigirizaako wali nga kigamba nti yogera by'omanyi mu maaso g'ensi obutafaanana musirusiru kubanga aboogera bamanyi babyogera okuva mu kamwa ka Katonda naye twogere ku kigambo okusamira. Okusamira kye ki? Edda ensi bwe yali etondebwa wabaawo olulimi nti olulimi lwe lufuula omuntu okubeera eggwanga era oba tolina lulimi kitegeeza nti tolina ggwanga oli awo nampa wengwa naye ensi zonna eziriwo zirimu olulimi naye okusamira waliwo ekigambo kye tuyita okuloga. Okuloga ekigambo ekyo bwe kikyusibwa kitegeeza okusiba era edda bajjajjaffe bayogeranga gamba nti genda ologa embuzi ku ttale nti amakulu genda osiba embuzi ku ttale n'amaana gamba nti genda ologolole embuzi ku ttale nti genda osimulule embuzi ku ttale. Kati bajjajjaffe baddiranga ekigambo kimu nga bakijja mu bigambo ebingi ennyo kye baayitanga okusiba olulimi. Kati ekigambo okusamira kyasibibwa okuva mu bigambo ebingi ebimu bye tujja okutegerako mu maaso eyo oluvannyuma. Naye okutegeera ekigambo okusamira kino kitegeeza okwagala naye okwagala kwa mirundi mingi nti waliwo okwagala ekibi n'okwagala ekirungi. Okusamira kitegeeza kwagala era wali ekigambo kyevaaga kyali kigamba nti mugabo ki oguliweebwa abo abatasamira kya Katonda b'okutuuka okubeera nga basamira emize nga bo baagala emize mu kifo ky'okwagala amagezi ga Katonda. Yagala abantu banno, yagala obutonde obw'ensi, yagala n'ezo empisa ezikolebwa eri abantu ezigwanidde mu mbeera eya bulijjo. Kale ekigambo okusamira kyeyawuddemu emirundi ena. Mweyawuddemu okusamira, samira, okusamiza n'okusamirira. N'ebigambo ebyo byonna bitegeeza ekintu kye kimu nti bw'ogamba okusamira oba otegeeza kwagala, bw'ogamba samira kitegeeza yagala, bw'ogamba okusamiza kitegeeza nti yagaza, bw'ogamba okusamirira kitegeeza yagalirira. Kati omwoyo gw'Obwakatonda bwe gujja mu ffe gutusamiza, gutwagaza obutonde obw'ensi ne gutwagaza abantu bannaffe ne gutwagaza ebintu byonna ebyatondebwa. Gwe mwoyo gw'Obwakatonda oba omwoyo omutuukirivu ajja mu ffe kati ye bw'ajja akusamiza nti akwagaza n'otandika okwagala abantu banno obadde toyagala, n'otandika okubeera ng'oyagala ebintu byobadde toyagala, n'otandika okubeera ng'oyagala obutonde obw'ensi buli obadde tobiriiko ng'oli ku bibyo. Kati gwe mwoyo gw'Obwakatonda ogujja ne gutusamiza obutonde obw'ensi ne gutusamiza abantu nga gutuwa enjiri ey'okubuulira nga tubuulirira abantu nga tuyigiriza abantu empisa nga tukola ebyo gwe mwoyo ogusamiza. Kali n'omuntu asobola okukwagaza ng'akuyigiriza ebiva eri omwoyo amuyigiriza. Era bw'owulira n'ogamba nti twalina kabona eyatusamiza eyatwagaza ebintu bye twakolanga. Ogwo bye bigambo ebyo ebyeyawudde mu kigambo kye tuyita okusamira. Nga bwe ngambye nti kiri ekigambo kimu naye nga kiva mu bigambo byaddira ebigambo bingi ne biteekebwa mu kigambo kimu ne bijjibwamu ekigambo kimu ne kibeera bwe kityo naye ng'okusamira kitegeeza okwagala. Ekigambo basamize kiva mu kigambo ekyeyawudde ekyetongodde kyokka nti okussa emize. Kati bwe babeera abantu ennyukuta ezimu zikyuka ne zigamba nti abasamize. Naye tugenda okutegeera nti okussa emize, abasamize kiva mu kigambo okussa emize oba omusamize kiva mu kigambo omuntu assa emize. Wano mu Buganda kye tuyita omuze kibeera kibi. Kati omuntu abeera nga assa omuze wansi oyo abeera musamize kubanga assa omuze. Naye tuyina enkola eziraga nti oyo assa emize y'ensonga lwaki baabanga n'ekyoto kye baakumangako n'addira omwenge guli ogwa walagi n'agwiwa ku kyoto. Kati assa omuze ku kyoto mu kifo ky'okuteeka omuze mu ye ogwo. N'addira taaba n'amuteeka ku kyoto kuli n'assa omuze gw'okufuwa emmindi nga ye taginywa wabula ng'okwe bayita okussa omuze ogwo. N'addira enjaga ng'agiteeka ku kyoto kiri n'abeera nga talina muze gwakunywa ki gwakunywa njaga. Ekyo bayitanga okussa. Kati era okuba nti emize mingi buli muze gwabangako n'emitendera engeri gy'okugissamu. N'atubuuza nti omulembe guno abantu basitula mize mu kifo ky'okussa emize. Kati omulembe guno abantu basitudde nnyo emize n'okulira nti abantu bafuwa emmindi, abantu banywa enjaga, abantu banywa omwenge ne beetamiiza kubanga mu kifo ky'okussa emize bagisitula misitule
olina yanti ndi musamize nemugamba nti mize ekijjo sango situla mize emindi ekusiba ku mu kifo ky'okuddira taabo muteeke ku kyota aleme kugenda mu ggwe okitegera n'atubuuza ekigambo wano ng'atuyigiza tugamba nti buti omuntu bw'ayinza okubeera nga assa emize wansi tulina engeri bbiri ekisooka kya byonna okubeera ng'ossa emize wansi oteekeddwa okuba ng'oliko omwoyo gw'obwa Katonda ng'oliko omwoyo omutuukirivu so nga baatulaze nti emyoyo mingi egiyingira eri omuntu wabula gwe okutegeera mwoyo kyageri mu ggwe kati ote ekirala oteekeddwa okuba ng'oliko omwoyo manya ng'olina ekyoto ky'ogenda okussaako emize egyo kibayita okusaaki kibayita okussa emize kubanga bwe tukuma ekyoto ekyo kitegeeza omusana tekabonera akajjibwa waggulu ne kateekebwa wano wansi ku bantu abasooka kuyiiya omuliro kati omwoyo guli bwe gwajjanga eri abantu gwabawanga amagezi okukola ebintu eby'enjawulo ne bayiiya omuliro okuva mu bintu eby'enjawulo ne bakomaga embugo ne baweesa amafumu mu magezi ag'omwoyo gwali ku bo kati nga nze nange nga bwe mpeebwa omukisa okubeera nga nsobola okuwandiika enjiri gye nali sisobola kuwandiika ekyo ekiraga okubaako omwoyo ajja mu ggwe naye ng'ayoleka amagezi ku ggwe waliwo emize egitulagirwa okussa ku kyoto eyo gye njogeddeko nti omwenge tusobola okuguyiwa ku kyoto tuba tusizza omuze ogwo ne gutayingira ne tutabeera na muze ogwo ne tussa enjaga kuli ne tuba nga tusizza omuze ogwo ogw'obutanywa ki ogw'obutanywa njaga obutafuuwa njaga ne tubeera nga tussa taaba naye nga tumussa ku kyoto n'abeera nga anyookerwa okusinga okubeera nga tumunywera ku ffe ekyo kiraga okubeera nti ossa emize wansi kati waliwo omuze ngenda kwogerako ne ku muze ogw'okutta omuze gw'okutta ogwo omuntu oyinza otya okugussa wansi kubanga nagwo muze nakyo kibi kiri awo naye omuze gw'okutta omuntu yenna okugamba nti mussi tutandikira ku ebyo ebintu bye tunyooma like ng'ebiwuka emisota amakovu egwo omuze gujja gukukuliramu ng'okyali mwana gujja gukukuliramu kati ogenda okutuuka okukula ng'omuntu takukwasa nsisi kutta kubanga biri wabittanga olaba tebiri mu makulu naye ate kati olukimu ekyo omuze gye gutandikira kyavudaga nti omuntu ate okubeera nga assa omuze ogwo ogw'okubeera nga tta omuze ogwo baamulagira ng'ogenda okusamira kati okusamira naggambye nti kitegeeza kwagala baamulagira ng'okwagala ebiwuka naye agenda kubeera nga ayagala atya ebiwuka kyekijjulo ekitera okufumbibwa abantu n'owulira nti bali basamira ebiwuka nga baagala ebiwuka nga bafumba emmere ne bawa ku biwuka emmere kati ajja afuna laavu y'okwagala omwoyo guli ogw'obwa Katonda ogwagala ebiwuka ebyo kubanga gwe gwabitonda gutandika okujja okubeera nga gukulira mu ye bw'atyo oyo yassanga omuze gw'okutta naye nga gutandikira wansi kyaba omuganda agamba nti akakyamamamira ne bw'okagolola otya tekasobola kugololwa kuba kamenyeka bumenyesi kati baamulagira ng'ogenda okwagala ebiwuka ensolo ng'azirunda era okusamira nti gundi baasamira embuzi baasamira engundi nti baamulagira ng'ogenda okwagala ebintu kubanga alimu omuze guli ne bamulagira ng'okuteekawo ensolo ezimu okwatandikira awo okubyagala ng'abirunda ne bamulagira nga okwagala emisota kubanga ati waliwo efe ebigambo byetwogera tugamba nti waliwo ennyimba ze tuyimba nti abaana bange mujjanga n'emulya nze wenda oluusi emisota ne tugiyita abaana n'ebiwuka ne tubiyita abaana ebintu ebyo ne tubiyita abaana kikolwa kyakusamira kikolwa kyakwagala naye nga twejjamu okulanga tetutta nnyo bintu bino kubanga byatondebwa butondebwa birinawo makulu gaabyo agaliwo agabitegeeza byo okubaawo kati omuntu okuvaako omuze ogwo ng'atandise nga mubadde waka famire eyo egoberera ennono oba egoberera empisa eyo omwana muzaala abaana nga tebaliimu muze ogwo naye bw'osanga amaka agataliimu kufaayo kuyigiriza baana empisa eyo ey'okwagala ebintu oba okugoberera egundi abaana awe batandika okula bakula n'omuze ogwaki ogw'okubeera nga batta era baamulagiranga okugenda okutuuma ebintu ebyamannya era omuntu bw'osanga nti kati tulina amannya ge tutuuma ebintu eby'enjawulo ng'emisota gyonna osobola gituuma amannya nti kino ekiwuka bagiyita kati omuntu oyo bwe yagendanga eri kabona aliko omwoyo yamulagiranga nti genda otandike okutuuma ebintu amannya so nga okutuuma ekintu kikola nakyo kyakusamira kyakwagala kati amwerabiza ekintu kye yandibadde akola kubanga amuteekamu omulimu gwandibadde ng'akola okusinga okukola ekyo ebitakola ebitagasa ekyo kigambo okusamira gye kifuutuka era gye kiva kikola kyakwagala okugjamu ebikolwa biri byobadde okola ng'okutta naye ng'otandika okwagala ebiwuka ebyo ng'obiwa ku mmere
notandika okubeera nga emisota ogiyita abaana kubanga omwana wo onaamutta, notandika okubeera nga ogituuma ku mannya, ebyo ebikolwa byonna ebyokubeera ng'osamira, okulunda ensolo, okulunda ki, era ogenda okwesanga nti omuntu yenna wabanga asamira alunda, aba n'okulunda, eyo nnono mpisa yakwagala. Era ojja kusanga mulimu abantu abalunda emisota, mulimu abantu abalunda obumese, mulimu abantu abalunda ebintu, eyo mpisa yakubajjako mize giri egy'okubeera nga battirira, era tebatera kwagala nnyo okulaba muntu atta n'omusayi babeera bagutya.